bana batamanyira ebifo by'abagagga sebo gyegaali gyemotoka gyakagaali ko wesebo okimanyi nguno ekyapakirisano kano si kagaali sebo eno gaali nsobola nogirinyako kano si kagaali kago wesebo ekirala kyenjagala okubuuza nawulidde oyogera ku bupale mbusebo kawisi boyi omanyi kweyogerako sebo okola mulimu ki ntunda bigambo eruwa nze akanu kovuma nga sikaterese obupale bwovuma nga sibuterese kati sebo simanyi wayambadde kashiba njagala ombuulire nawulidde ogamba mbuno batombu simanyi abayimbi kati entalo z'abakazi woza kutuuka kati okutuuka ng'ate otuuka mu ntalo z'abakazi watuuka ddi okutuuka mu ntalo z'abakazi nakola naye oluyimba otya sebo olwo naafuuka ki tabeera wano naye gwobeera aiwa oli yazima ne kalina ennene agikuleetereko bannabbi etambula ina n'emipiira agikuleetere nze nange ewange ndirandira kiro ndya nnyo ewange waka tonkwatako nkukiise wano okunyonyola ate nze ow'e Kampala nze mpulira Kampala nange ndionaleka ewange abane chaini onaleko yaligana okuba chaini wabana chaini ayagala kuba chaini oli mukozi ayagala kulwana oli house boy nabenvaga bakuma obululu kati kuba abalwaga bakuma obululu ate nze mukulira yabba omukazi yabba abakazi ate ngenda kuba omuntu kwata ku bakazi nkusi naye ate tozanyira mu butimu no siripu mumukuba n'abakazi mumukuba abakazi kankomewo